Basebo ne banyabo bampita Nisenre ndi wano ne Nisimpan Production tuze kubetondera ebanga lyonna lyonna lye tubadde tubalimba limba abalabi badda Final Channel mwena mwena mbatumiddeko mwebale nnyo kyemukola kyamaanyi nnyo. It is the Final Channel, Zanera said SPV Graphics. Story tunaisa weno ya mwana mulenzi Big Eye. Producer Nisimu ne Nisenre bavudde yo ne bayoza yoza Big Eye ne bagamba ono musajja mukuwandike nyimba wano mu Uganda. Delia musinga. Gano bonna makula Big Eye agatuuka ko lwa kintu kimu. Ka video ka Kenzo mukajukira ikava yo we yavumira Bobby. Sigatana bana kuvuma Bobby Wine akozera ivawo. Ye karakasa. Nagamba jeyi wawo mubiri bajja munyiza biki biki. Munaye Big Eye navayo na agamba muganda wange, okute mchikondo cha filifezi, Bobby Wine muliro buzanze, banku bobu chupa, katina kamara, ebangi eriwele na daraga siri nyako siteji. Loko downi mweyansa anga, orede ze narimu loko downi inga, esite naji ingiramu. Big Eye ya lombo jenaku, nino uzakati haba imbi mute gede, enaku Big Eye je yari ayitamu. Ovo kubera nga bapromota bagamba aha we natwala Big Eye ekivulu kyange kijja kuyika abantu bajja kulwana kati Big Eye nayingira mu lockdown batuteeka mu lockdown wano ndoza yali ya mwezi gumu obebiri naye obwavu bwatuluma kati Big Eye e lockdown yamusanga mu lockdown kati nabera mu double lockdown kati we yalaba Kenzo nga akola ensobi yemu alumba olusozi Bobby Wine ha namulabula nagamba alowooza na kulowooza kwetondera Bobby Wine agenda obe magero bakole ekyo bayingira ne people power abantu nebatandika okufuna ebiroto ebyentiisa nebagamba oluyimba sula indicator mulweruyimba olukyasinze okubeera olwetutumu wano mu Uganda lujjawo ne city alosi ya Kenzo ndio oluyimba sula indicator obukugu Big Eye we yakozesa oluwandika nwabya yo posi ezimu nesigamba oh obudde no buzibye wa Big Eye alidde ku mmere na eso internet yeno eso wala kunyumira ne kunyumira nga tebanna kuvuma naye kasita bakuvuma okuddamu okwagala era Big Eye ke yakoze kamubaka yomwagala ku internet nkakasa anatera okuba hiti kubera yali akubye hita damu najikuba. Waluwe ya gami enti Big Eye ya muhimbi wa lege achasize mu Uganda. Mbuye muhimbi wa lege. Lege sinategera bwavuga. Na yendo hoza avuga nge nyimba za Big Eye. Ya muhimbi wa lege achasize mu Uganda. Temugamba reggae. Lege. Mu Uganda wabirao hip hop ne hip hopa. Kati Big Eye takuba reggae akuba reggae. Lege achasize munsi yonna Big Eye achamukuba. Big Eye avudeyo nakola ka video nagamba bino bye biruma abayayi ebyo kumuwana biruma bakenzo biruma abayayi ani yali amanyi ti Big Eye alikola kola ivunga anyumirwa obulamu buli live ya Big Eye yajanga banaye munyambe manja nazukira na kayimba wabaliba kali kayimba chako wala kayimba kebayimba kayimba kange nkira bidde sula kayimba chikemba de nyimba akakusasira sweetie wange aira kadi sema Big Eye bamuyimbira kuyimba ati sweetie wange I love you nayo wasajja chichite mumatira nesimo oyobaye lege oyalabika yali lege kuba abakyala abo kafe kusasira ne Irene Namatov ngaba hatu kuwe ngoma ngawo igozi ngate nafuka the new igozi nga igozi sabula kati wevula mu Big Eye walimu sweetie wange I love you kankwe nisimu wano akunyonyole mu kunsonga zaabwe nisimu ne Nisenre nyimba zonna ze mbadde mmayinti no nzenzi wandika nendala nga amulowooza nti nisimu yabeera zi producing nga zonna kuva lwatandika kariya zaffe okusookera ddala n'enyongera okwetondera abantu n'okubalimbalimba wabawo omuntu aba behind the songs sinze era nange kenyini siwandikanga na kulima na lumu kyangambawo enyimba zonna zonna ze mbadde muwulira Big Eye abadde aziwandiika
era neza ne simu era bijaya abadde aziproducinga era mulimu nebizinyimbe ezimu zebampeereza obwere okuzima sitalinga so njagala bategeeza bannaye mbalimbidde ebbanga mbadde nsaba kisonyiwo bigayi abadde amixing ennyimba zino era nange siwandika nkulima nalumu bigayi nyimba zonna yaziwandiika naye nga tuziba ntuzerimbikamu ne twefuula nti zaffe era twongera okusaba ekisonyiwo buli omu yenna gyali twetondera naffe tetwayagala kubeera wetuti bigayi muntu y'omuntu yekka tuweereddewo yatufudde kyetuli era oyesita wa Uganda era tumwebaza nnyo y'omu ku baproducer bakyasinze mu Uganda era essaawa eno y'emu ku bayimbi abaliko era nga yalina n'oluyimba olwa zimu ku mpya zetwakakola era zonna zi mundaawe albamu ya Shiba ennyimba ezimu zonna yabadde aziproducinga tusiima nnyo muganda waffe okutubeererawo n'obutatukyambuwa naye nga kyekyo muganda wange bane tubetondedde nnyo tubetondedde ddala nesiimu mumuwulidde nesiimu nenesenule betonze olw'okubba credits za Big Eye bana ababiri buli kye bakoze mu Uganda wano mu music bakikutte ne bakiwa omukulu akigwana era yakikolerera Big Eye naye ng'eyo bikyali awo kansooke kuwone ka video kano aka Big Eye nga akubuulira nti obulamu bumunyumira ndoza mulabye obunyumira Big Eye mu bino byebiruma abayayi byebino ebiruma abayayi engombe yo kati yeriko naye sebo waliwo ekifaananyi wano sebo ekyo kyotanumye ente sebo nga bagikutteko niŋŋamba kale kino ekyanafo ky'okujja n'ekibeera kumpi wano nenero ne kigamba bino byebiruma abayayi kyagenze ku nte oba bagiyita erureju oba biki naye baaba lino eggwanga lyo Katonda yaliwa munaganda birala butufuze bubi naye Katonda yayiwa ekitone kyekyo ekyo tewaba kuvuganyaawo lino eggwanga lyo mu bintu byonna bye mutalyagalako ekyo kyonzikiriza kikumi ku kikumi buli musajja akiwagira era awo bayitawo ani challenge tewaba bya NUP tewaba byaki buli musajja gw'oba tomatira figa zino okuvaawo wansaawo wandikawo ngambe nti nero gwenze nze nze omusajja ayagala baboni busitiiki obwo bw'oyagala naye fennafenna tusobola okwawukana eri mu ndowooza z'ebyobufuzi ez'obugagga naye we tutuuka wano buli musajja lino eggwanga aliroonda n'owoomuzuukusa mutulo agamba I vote yes otunuulira omwana nga you have to vote yes really olina ku votinga yes naye ng'ebyo bikyali awo waliwo ate abagizi wa People Power bavudde ne bagamba Big Eye mumuleke oyo musajja twali twamukuba ne tumuziika musanduuku nga talivaayo kaliya yaggwa naye kati yayogeddeyo akantu katono mwena ne musiri wala omusajja yayombye ne ngamba obusungu obutasonyiwa bwo bwaki musajja yavumye abawagizi ba People Power olw'okutiiti bya Big Eye okumuzza engulu ye yali ayagala Big Eye asaanirewo ddala nedda mukulu abantu just balina buzibu na ndowooza ya Big Eye naye ndowooza eyo ebalabye nti no yateredde okusinziira ku bo then tewali kibamukyaya kuba Big Eye nze nkubuulira ye muyimbi abaategekanga ebivulu basobola okunjulira nti Big Eye ye muyimbi yakwatanga ekivulu okumala essaawa bbiri ng'akuba oluyimba lumu mu nnyimba 18 era obanga omutimbye nti nembaale nomanya ntimbye kamiliyoni bebe kuulu Bobi Wine oba Juliana oteekako ne Big Eye akoleki ayimba okuva ku ssaawa emu ey'olweggulo ng'abantu bayingira paka ssatu nga tavudde ku siteegi yoyo kyekyo ekintu kye nalimanyi ku Big Eye
nga mukwatirira ekivulu yeekansa kati kitegeeza abantu baali bamwagala yasi yali abavudde muvi nabone bamuvaamu naye nga bigayi si musajja mubi si musajja mubi ekizibu kyokka ekiriwo nti ebyobufuzi bino abanyigirizibwa tebasobola kukkiriziganya n'abafunyeemu ate waliwo abanyigirizibwa abalabanga bano abafunyeemu babakozesezza kati kiringa full figure nze nali nkozeeko interview ne full figure ngakyali kusaidia people power nengamba nga interview nungi nyote yawe mulakote yakola kiyali mukazi mulungi nyo nagamba mutufu full figure bamutegera ubi naye kuvalo ya chuke eno ha ebintu byamwonone kako abagizi be bonna ne bagamba kiwe mula kikola ki tererere embeera netabuka naye nga tebaba na bukyayi bwa mbeerera kuba ebyobufuzi tubiwagirako buwagizi okujjako nti ngira wulaba nti owaseno tasobola kukwatagana na wamaaniyu tekisoboka wakirera ne mu Europe baga ha timu y'Bungereza adde esigaddemu emusenga bagikuba ffenna tufaanagane kati ebyobufuzi bwebityo naye ng'ebyo ebivaabo tusigala nga ffenna tuli bannayuganda era ndowooza tewali ayagaliza munne kibi just tubeera ffenna twagala okufunamu kankweka vidiyo kano tulabe bada final channel mwena mwena mba tumideko mwebale nyo chemikola chwa amanyi nyo zanel mkwane wange mkutumideko mwebale tuweleza mauli aga verikanda amanyo gangambita nacho shwaifa in Sweden. I greet it and everyone the people for that final channel. Please subscribe, commenting, writing, sharing, call all your friends. I greet all my friends in Uganda, my mom and my dad in London, my brother in Canada. Thanks so much. What you're doing is best. Please help him. Thank you. Bye-bye. Hey, go when I naka video. Ngo yagalo kansi ndi kilanka teke ku The Final Channel. Ogenda ku Facebook. You spelled The Final Channel na yenge oji spelling a D-A. Ekigambo final ne channel byo biri mu luzungu 256 nogena ali ku about no jacket number edi 0705 8807 ezisigadde gendo zije ku Facebook buli omwaga manene namba biri ezo zoleka yonedda nze njagala omuntu agende ku Facebook ajje ye namba eyo okitegeera wojja ye namba onsindikire ka video mbanja kateeka yo kubamba manyo linache wataddemu iyo linache wataddemu wotu kilogena ku Facebook noja ya katambi noja ye namba noteka katambi chitegeza dala chano ojagala banange mwe namba sawa ka video mukarabe kagweyo mbenga nsobola okufuna rating ezinza okunyimusa okufuna award kubanga waliwo kuweze mitwalo 10 naye balinda ngate bakuwa award no yingira 15 ngate bakuwa nga watch time yote wezesa dala mundu afuna award obo chitegera naye katuwa neno wemba munyabe ne mukalaba ne kagwayo chemba mulaba nayongeddeko kubudde nsobola okufuna kawadi akatenchi manyi mukanja galiza nabasaba okumpagira nga nine mitwale esatu kati nine mitwale omunana kitegeze mitwale ojino jonne etaano ejize kangambe jonna omunana ejize jimpa gira jinja galiza banda inange no nsimye nnyo okubeera nga munjagala mbebaza. It is the final channel zanayansat SPV Graphics. I'm out.